Mwese yisimula? Yes. Good. Abalwadde ku ddwaliro lya Goma Health Center 3 e Mukono okw'ekyanga, abayizi b'essomero lya Missing Church of Uganda babadde bagenzeeyo okukola bulungi bwa nsi omubadde okusaawa ensiko, okwokya kasasiro, okusimula eddwaliro lyonna n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Obumu ku busenge bw'abasawo bwasangiddwayo empiso, amacupa g'eddagala, pamba n'amazzi bibadde binyogako ensowera, nga bino bye binyezizza abalwadde ne beekyanga. Ddala kibadde kikutte dust bins n'ekirala n'empisa abasawo ze balina bakyuseemu ku mpisa zaabwe, bave mu mboozi bakole emirimu gyaki, n'eddagala tulyetaaga. Abalwadde bagamba nti babadde bagumidde eky'abasawo okutuuka ekikeerezi, wabula n'ekyobujama ku bintu ebikozesebwa mu ddwaliro lino kibakubye wala, nga kati baagala batwala eggombolola y'e Goma ne bakulira disitulikiti y'e Mukono basitukiremu ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Abaana abaffe be bali wano be balongoosa, kati tusaba bannange bekikwatako bafune abantu abakiliininga eddwaliro lino abalirongoosa nga weebali buli lunaku. Ssentebe w'eggombolola y'e Goma Erias Mukasankoyooyo agamba nti aludde ng'akubiriza abasawo ku buyonjo naye nga tebeefiirayo. Tubadde n'obuzibu nti abasawo baffe abaddewo babadde baludde Goma myaka 10 myaka 8. Uganga bagayabu. Banange dwali libadde binyonyonyonyera nga liswaza. Ekyannaku nti abasawo abatendeke oleka ebintu ngeyo nebeera mu ki mu ddwaliro. Kira kitwenyamiziza katusuubire nti balinda kyusaamu n'okuva olwaleero ekintu bwe kirabise tekibadde kikiri ku mulembe gwa ddwaliro emujjanjabibwa abantu. So n'ensonga eyo tusazeeyo tulongoose eddwaliro, tusaawe, tumopinge, tuwoze kateni na buli kimu tubenga tulongoose embeera. Abalwadde bwe bajjanjabirwa n'abaana baffe gye bajjanjabirwa. Bwe ziweredde essaawa 5 ez'okumakya ng'abamu ku bassaawa tebannatuuka, omuli n'alikulira Margaret Nanyonga wadde ng'abalwadde babadde babalinze dda. Mwana alina ekizimba kye ndeese okumusaba. Simanyi kati saawa mmeka ze bagenda tukolako. Nze kujjanjaba mwana ekikuba kimulumu omusujja kuluma addukane. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.